Amajenga maji. Kwata kifaananyi. Speak in English. Haji. Amawulire agakagwawo litaadi koloneri Kifeefe Kizza Besigye eyaganyuka olunaku olwaleero aleeteddwa mu kkooti ey'amagye wali e Makindye. Njagala ompulirize, njagala ompe amatu. Litaadi Kano Kizza Besigye okuviira ddala mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero ne we bukeeredde ku makya g'olunaku olwaleero nga mawulire agali ku mutimbagano ne mu mpapula z'amawulire kwe kubeera nga yawambibwa okuva mu ggwanga erya Kenya bwe yali agenze ku kutongoza kw'akatabo akamu akamunywanyiwe. Naawo amawulire gatandise okusaasaana bannamawulire ab'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo okuli X, okuli Facebook kw'ossa n'emikutu gy'amawulire nga Daily Monitor n'emikutu emirala. Batutegeezezza nti litaadi koloneri eyaganyuka Kizza Besigye Warren Kifeefe yabadde awambiddwa era okusinziira ku mukyala we amanyiddwa nga Winnie Byanyima yatadde obubaka oba oliawo ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti yakitegeddeko nti Mwami Museveni oba gavumenti ya Uganda yakutte bbaawe n'emugya mu ggwanga erya Kenya n'emuleeta ali wano mu kibuga Kampala era ng'asibiddwa mu kkomera ery'amagye. Ne tugamba okke awo tuwulidde. Olunaku olwaleero omwogezi w'amagye Andrew Felix Kuraije avuddeyo n'akonfaminga ebigambo bino n'ategeeza nti kituufu litaadi koloneri Kifeefe Kizza Besigye ffe tumulina era ng'ali mu kasitode yaffe era n'atutegeeza nti ku ssaawa 5 zennyini ez'olunaku olwaleero agenda kubeera ng'asimbibwa mu mbuga z'amateeka wali mu General Court Martial era ndowooza zibadde ssaawa nga 6 Kano Besigye abadde aleeteddwa mu kkooti ey'amagye. Bingi ebibaddewo naye njagala tubiviire ddala ku Mulandira. Omanyi Uganda ejjudde katemba ate Uganda ejjudde ebyewuunyisa. Njagala ne bino tubyogereko. Njagala kusooka okusaasira bannakibiina ky'FDC ekyali FDC anti ebibiina babikyusa nga kawunga. Naye njagala okusaasira bonna bekinyigirizza. Naye era njagala tujjukire nti tusemberera akalulu ka 2026 ekyo temukyerabira. Ekyokubiri tukyabuliddwawo opponent mu opposition achallenginga Bobi Wine okumuggyako amaanyi. Ekyo nakyo temukyerabira kibeere mu mitwe gyammwe. Ndaawo ekintu ekirala njagala era twebuuze lwaki Besigye yali akwatibwa. Lwaki Besigye yakwatibwa era nga bakamala okuta bannakibiina kya FDC 36 era abakwatibwa mu ggwanga erya Kenya bakamala okubata. Ebyo nabyo temubibuusa amaaso. Bakamala okubata ku bail oba okitegedde. Then ne bakwata ate abadde ababanja. Otegedde abadde abanja abantu be
bwe baatabali ate ono ye ne bamukwata mu ggwanga lya Kenya. Era ngenda kubazaayoko kubanga guno omuzannyo gwali guzannyiddwako lwakuba si ku leve nnene ng'eya Dr. Besigye. Ku Kazibwe Bashir Mbaziira mujja tegeera mpola. Naye soke tutunuulire ku byabaddewo. Ebyabaddewo byabadde bwe biti. Njagala kubeera nga nkuyisizaamu. Okusinziira ku mawulire agasoose okufuluma ge njagala okubeera nga ntandikirako nsobole okubeera nga mbikuwa okuviira ddala ku ntono. Omukutu ogwa Daily Monitor gwafulumizza nga gugamba here we go, Besigye missing in Nairobi, nga bagamba nti Daily Monitor efunye amawulire ku veteran opposition leader Dr. Kano Kizza Besigye nti yasembayo okulabibwako ku lunaku lwa Saturday e Kawungeezi ku apartment mu ggwanga erya Kenya gye yali. Then eyo Daily Monitor era nekuteerawo omutwe ng'ekugamba Besigye missing in Nairobi. Awo ne tuvaawo ne tujja olunaku olwaleero ku makya g'olunaku olwaleero nga tetunaba natuuka ku makya ga lunaku olwaleero. Twagala otunuulira omubaka omukyala amanyiddwa nga Winnie Byanyima ye kiki yawandiise. Winnie Byanyima yawandiise bw'ati. Yagambye, I request the government of Uganda to release my husband Dr. Kizza Besigye from where he is being held immediately. Agamba nti nno nsaba gavumenti ya Uganda okubeera ng'ereleasinga bba wange Mbonambiro okuva eyo gye bamusibidde. Agamba nti he was kidnapped last Saturday, yawambibwa ku Saturday wedde, while he was in Nairobi for Honorable Martha Karuo's book launch. Yali mu ggwanga erya Kenya ku kulaunchinga kwa katabo ka Honorable Martha Karua nga launchinga akatabo ke. I am now reliably informed that he is in a military jail in Kampala. Nti bantegeezezza mu kiseera kino nti ali mu kooti y'amagye ali mu custody y'amagye mu Kampala. From Nairobi bamuleeta Kampala okuva ku Saturday ne bamukweka eyo mu komera ly'amagye. Agamba Winnie Byanyima, we, his family and his lawyer demand to see him. He is not a soldier. Bagamba nti nga family ne bannamateeka be tudimandinga okumulaba. Agamba nti si munnamagye, he is not a soldier. Why is he being held in a military jail? Dwaki ateekebwa mu military ekkomera ly'amagye? Now okusinziira ku munnamawulire omu ku abo abasinga okuweebwa ekitiibwa amanyiddwa nga Chris Onyango Obo yavudde n'agamba top UN official Winnie Byanyima says husband Dr. Kizza Besigye in military detention in Kampala. Where is he? Agamba nti where he is reportedly being held after he went missing in Nairobi. Ayogera akkaatiriza ku bya Winnie Byanyima mukyala wa Dr. Kano retired Kizza Besigye. Where is going to attend the book launch. Yali agenze Kenya okubeera nga attendinga okulaunchinga oba okutongoza akatabo aka munnakenya amanyidwa munnakenya former justice Martha Karua. Kakati oye yamanyiddwa nga Charles Onyango Obo omu ku bannamawulire abasinga okuweebwa ekitiibwa. Njagala tubeere ngaawo tukwate ekkubo tuvaawo tutunuulire abaffe amawulire ge tuzzeeko okufuna gabadde gagamba nti gabadde gagamba enkya y'olunaku olwaleero Besigye to appear before court martial. According to source, Besigye is currently being held in Machindye military barracks in Kampala since Sunday. Nti amawulire okusinziira ku source bagamba nti amawulire galaga nti Dr. Besigye okuva ku lunaku olwa Sunday abadde akuumibwa mu kooti mu barracks y'amagye wano e Machindye.
era nti agenda kubeera nga appearinga before court marshal ku ssaawa zigenda beera 5. ndowooza ensonga tugitegedde bulungi. naawo bwe tuba nga tumaze okutegeera ensonga eyo, ffe saagala tubeere, nze saagala mbeere ng'abalala bwe bagenda okulowooza. Njagala kulowooza nga nze bwe ndowooza. Ffenna tukimanyi nti wakati mu by'obufuzi ekisooka nvumirira ekyo ekyakoleddwa ku Kano Kizza Besigye bwe kiba nga kituufu, nga ddala yakwatiddwa bituufu, njagala muntegeere, nsooka okuvumirira ekyo, omuntu okukwatibwa n'awambibwa just abruptly like that, ekyo nkivumirira. Naye njagala tutegeere nti waliwo omulimu omunene okubeera nga tukendeeza amaanyi. Mumanyi nti tugenda mu kalulu, akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi, tugenda mu kalulu wakati nga buli kimu kikoleddwa, wakati nga tulina ekibiina ekyakatondebwawo oba ekyakafoomingibwawo nga kino kirimu retired Kano Kizza Besigye, naye nga bannayuganda mugaanyi okiwa amatu, mugaanyi okigoberera, mugaanyi okiwuliriza. I'm very sure balina okitunda mu matu g'abantu, balina okitunda mu matu g'abantu. Bagenda kitunda batya? Kitegeeza oba bandyagadde kitunda batya? Kigaanyi okumera mu bantu. Kitegeeza tulina okubaako ekikolebwa. Wakati nga ssente nnyingi ezigenze mu bannabyabufuzi okumenya amaanyi ga Kyagulanyi Ssentamu, wakati nga retired yazze ng'akulaga nti talinayo lunaku na lumu lusapootinga Bobi Wine, wakati nga tutegeera nti nno ebyobufuzi byongedde okukaluba eri gavumenti ya Uganda, naddala ng'amaanyi ga Kyagulanyi gaganye okubeera nga gakkakkana, tulina okubeerawo n'abalungi abazannya emizannyo. Bwe muba nga mmwe abapya be babadde baagala okuzannyisa emizannyo gigaanye, katuleete veteran, katuleete yagizannyako, tulabe oba ayinawo akabadi. Bamukwatidde Kenya, naawe amawulire gawandiise. Bwe mbadde ndaba enserebretinga y'abanna kibiina abazze ku kooti, baserebretinga one day Museveni will die, one day Museveni will die, olunaku lumu Museveni ajja kufa. Be bimu ku bigambo ebibadde biwulikika mu luyimba olwe babadde bayimba, era nga basaakaanyiza waggulu ekitali kibi. Tuvumirira ebikolwa ebiringa ebyo eby'okuwamba, okukwata obukwasa abantu ne babateeka mu kooti z'amagye. Naye ffe njagala tutunuulye ekifaananyi kigazi okusukkako awo. Saagala tukomaawo mu ndaba. Ampuliriza, nga sinnaba nakuba nga nkusika kifaananyi nkikugaziize, kansooke mbeeko kye nkuzzaako. Njagala ne kano kategeere. Mu biseera ebyakalulu akawedde twalina Munyagwa Mugaati gwa Bata, mumujjukira bulungi. Munyagwa ng'ajja mu kifo ky'obwa MP awo yazannya emizannyo mingi, omwali n'okwewamba. Naye gavumenti bwe yali eyagala ekifo ekyo n'okubeera ng'eteeka ebijinji mu kibiina kya NUP, yazimba gwe bayita Kazibwe Bashir Mbaziira. Bwezimba Kazibwe Bashir Mbaziira nemuzimbira ku simpathy y'abantu. Kazibwe Bashir Mbaziira bamukwata ne bamuddusa mu ggwanga erya Kenya nga bagamba nti nno yali mulwadde. Ogenda okuvaayo repoti nga batugamba omusajja bamuwa butwa. Kazibwe Bashir Mbaziira abantu ne bamukwatirwa ennaku bwe yali ava mu ggwanga erya Kenya mu ddwaliro erya Aga Khan, n'atugamba nti yali aweereddwa obutwa. Mu biseera ebyo ng'akola ku radio yali yabuukedde FM oba bukedde Mbuutikizi, yayinako programu gye yali akola, ne batugamba nti agenda kwogerera eddakiika 5. Yakola programu namba. Naye njagala owulire, ku radio eya gavumenti, nga naawe oli mukozi ku radio eya gavumenti, ne bakuwa n'oyogera bino ebigambo.
eno gavumenti mbi nnyo. Eno gavumenti sigirabanga. Gavumenti yampadde obutwa, oli ku radio ya gavumenti n'enkya ne bakuleka n'odda n'okola. N'atugamba nti bwe balabanga tazze tebeewuunya, obulamu asigazza butono. Kazibwe Bashir ali ku radio ayogera, bw'atugamba Bashiri nga mwe muddamu zo. Bamaliriza Kazibwe Bashir bamukwatira ku airport. Bamala omukwatira ku airport, sympathy ekula. Abantu b'ekawempe bagamba oyo gavumenti emukyunyizza nnyo, oyo gavumenti enkyunya gyemukyunyizzaamu tugenda mulonda, tugenda kumuwa akalulu n'omutima gumu. Bamaliriza bamukwasa project ettaka lye Makerere awo. Bagamba omanyi ettaka eryo waliwo omugagga alyeyimbyemu. Munnamawulire azze okubeera ng'alwanirira abantu, Kazibwe Bashir. Bukyanga akalulu kaggwa teri mugagga yali akyankalanyiza ttaka, eyo yali koroba kulaba nga ekifo ekyo bakifuna. Definitely ne bakifuna. Kazibwe Bashir mumulabako abeeyo, byakola byo bye mulaba, eyo mission ye yaggwa. Lwaki nkuleetedde Kazibwe Bashir mbaziira? Kubanga tugenda mu 2026, ndowooza olaba gye ndaga. Tugenda mu 2026 wakati nga litaadi Kano Kizza Besigye nabo bakola butaweera ekibiina kyabwe okubeera n'ennamba, bwakiri okussawo okuvuganya okw'omuggundu. Njagala kutegeeza nti eno General Salim Saleh awandiikira Ssemujju Nganda ebbaluwa ekyankalanya amawulire. Retired Colonel Kifefe Kizza Besigye bamukwatira mu ggwanga erya Kenya. Gatta olabe ebintu bino. Bamukomezaawo, ali mu kooti martial, mawulire gagenda kuba. Wali nga NUP mwakava mu kujjukira abantu bammwe abaafa, babadde bawambye amawulire gavaawo, Besigye ayingirawo. Kikyolowooza? Naawo ekyo oyinza okuba okitegedde, atakitegedde sijja kusigalawo, naye wenjagala era otegeere ewalala weewano. Kiki ekyakwasizza Besigye? Ekyo nakyo kikulu nnyo, era tulindiridde okuviira ddala mu kkooti eno ey'amagye okutubuulira kiki ekikwasizza retired, kiki ekikwasizza koloneri, kiki ekikwasizza Kifeefe. Ekyo nakyo kikulu. Nagambako wano ne nkugamba nti ne bwe kinaaba kyetaagisa ki okulwana ekibiina eky'amaanyi mu opposition, bajja kukikola. Kubanga gwe njagala ombuulire, bakwata abantu 36 ba FDC, babaddeyo mu kkomera, baabatadde ku bail. Bwe babata ate ne bakwata alinga supreme leader waabwe, kubanga ekibiina kyabwe akola nga acting president ye Elias Lukwago. Kitegeeza tebalina official president, ne balina akola nga acting president. Now ffenna tumanyi era ffenna tukimanyi nti gavumenti esobola okuzimba omuntu. Tukitegedde Kazibwe Bashir, naye muzimba etya? Esooka n'emanya biki ebiyinza omufunyisa sympathy mu bantu, era biki ebiyinza obba nakuwaza gy'ali. Mwe muli okumukwata mu nkwata ezimenya amateeka, then mwe musigalawo mugamba kati baakutte waaki, yabadde akoze eki? Njagala okulinda statement egenda okuva mu b'obuyinza mu ggwanga erya Kenya, enkolagana gye baakolaganamu ne gavumenti ya wano okukwata retired Kano Kizza Besigye, kubanga wateekeddwa okubeerawo okwogerezeganya. Bwe baali bakwata bali abalala 36, waliwo ebiwandiiko ebyayitiŋŋana wakati wa gavumenti eya Kenya ne gavumenti eya Uganda ebikakasa nti bakwatiddwa
tubeekengedde era nga ekiseera we baakwatira bali waliwo obwegugungo mu ggwanga erya Kenya obwa maandamano bill eyali egenda mu maaso eyaviirako abantu okufa ne paalamenti okuwambibwa. Ekyo tusobola okitegeera nti eggwanga lyonna nga liri mu kaseera akazibu ng'ako lisobola otwala obudde ne ligamba abano tubeekengedde. Naawo lwaki Kano Kizza Besigye nga ye no sijja kubuuza lwaki naye nja kwebuuza nti Kano Kifeefe Kizza Besigye nsonga ki gavumenti yamukwatidde ye tulinde eggwanga erya Kenya ligenda okuva ku lunaku olwa Saturday we yakwatibwa kubanga Sande yasula mu kooti ey'amagye wano e Makindye okusinziira ku mawulire. Twagala kwebuuza eggwanga erya Kenya lyogera ki ku kino from Saturday nga tebafulumyanga statement yonna. Amawulire gaatandikiddewa gano, gaatandikidde okusinziira ku byendaba ku mukyala wa Dr. Kano Kizza Besigye Winnie Byanyima. Era oluvannyuma lw'otwitinga ne bannamawulire ne bavaayo ne batandika okukuba amawulire gano. Munnayuganda, saagala kulwa ku mboozi eno, naye gwe munnayuganda amaaso abiri g'oba olabisa togeza n'otemya. Bw'otemya abasajja bagenda kuleka mu muzannyo. Nkyeddamu, amaaso abiri g'oba oteekawo, amaaso abiri g'oba oteekawo. Kino nkikugamba nvumirira ne sekuvumirira ekikolwa ekyakoleddwa okukwata omuntu mu bumenyi bw'amateeka. Naye era njagala okuzuukusa mmwe bannayuganda mubeere amaaso mugaggule, gabeere maggule. Nkiddamu, amaaso gabeere maggule. Twandiba tutandise geemu zennyini ez'akalulu ka 2026. Kugambye ebintu nga bisatu. Ekisooka, twandyetaaze okufuna ku statement eva mu gavumenti y'eggwanga erya Kenya. Ekyokubiri, ne nkugamba nti Kazibwe Bashir Mbaziira engeri gye bamuzimbamu okusobola okubeera omubaka wa Kawempe nga babaliddeko ebintu bibiri. Wamaanyi yali pulezidenti w'abamawulire. Ekyokubiri nti bw'abeera munda mu NUP ogimenya kibeera kyangu. Oyinza okugamba Kazibwe Bashir yali tamenya NUP. Yes, naye buli omuntu gwe mwesiga lwaba lyamu olukwe wabawo abaluuzinga hope, wabawo abaluuzinga essuubi, wabawo abaggwamu amaanyi era abakikoze. Then ekintu ekirala kye nkugambye nti tulumba 2026 balina okunoonyayo omuntu omuzito so that bongera okutoola ku maanyi n'obuwagizi bwa NUP. Nyongera okuvumirira ne sekuvumirira ekikolwa eky'okukwata omuntu ne bamusiba essaawa ezisukka 48 24, in fact essaawa 24. So retired Kano Kizza Besigye amawulire g'ensembe okuba nga ntegeera agaanye balooya ensonga n'agyeyimiriramu. Ebisingako tugenda kuba nga tubireeta mu mawulire gaffe agaddako. Ngenda nakwongera obbagaziyiza ebyaddala enensonga sigenda givaako buvi kubanga muyinza oba nga mugirabanga bweri era ndabye atiise bikomya wano. Katonda abankuumire. Mbaagala nnyo mwenna mubeere bulungi.